Ekigwero kyaleero kigenda genda eri bannyinaffe bonna abakola mu mwanga ag'Abawarabu. Bano tebagenda kubeera bannyinaffe bokka wabula n'abaana ab'obulenzi baganda bange. Olwaleero Uganda nga mugiraba si bwe tulina okuba Uganda eribirala nnyo olw'okuba nti abasajja baagyonoona. Buli kintu kyonna bakyefunziza kati ndowooza kantandika ekigulaloji obutuufu bwakyo bwe kirina okubeera. Bannayuganda naddala abaana ab'obuwala n'abaana ab'obulenzi. Ensi nga mugiraba si bw'etambula. Gwe ensi bw'ogiraba ku ssimu yo si bw'etambula, etambula bulala nnyo mu reality. Mu Uganda ekisookera ddala temukyali mazima okuva ku bakulembeza batufuga okutuuka ku bazadde batuzaala n'emikwano gyaffe. Bonna baafuuka bampembe, babbi. Tokyalina muntu gw'osobola kuteresa kyama kyo, tokyalina muntu gw'osobola kuteresa bintu byo, tokyalina muntu gw'osobola kulekera mwana wo, tokyalina muntu gw'osobola kulekera nsimbi zo kuba abantu bonna babbi. Ekyo bwe kituuka awo kitegeeza ki? Lwadde tetubuusa ne tuwulira nti gavumenti y'omumpembe yasoota 75 waakale kizina ekitongole ekiwandiisa makampuni naddala gagatwala abantu abagenda okukola emirimu mu nsi z'Abawarabu, makampuni 8 gaggaddwawo. Naye nga gaggaddwawo, ensonga ezigaggazzaawo tebazibulidde bannayuganda. Kitegeeza ki? Wayinza okuba nga waliwo abanene mu gavumenti ate bo bakola kampuni ezaabwe nga baagala bakendeeze ku mulimu ku bantu bano abali mu bizinensi eno ate bo bayiseewo ezaabwe. Sina kindi obanga zino kampuni zaakola bubi mu kufulumya abaana bano n'okuba nga batulugunyiziddwa gye baali bakola okukola emirimu gino. Kakiri mirundi ebiri, either kampuni zaakola bubi oba waliwo abanene abalina kampuni ezaabwe ze baagadde bakendeezeko zino zikole ki? Zikole emirimu gyabwe. Kati wano ekibuuzo kigira, omwana yenna ow'obuwala oba ow'obulenzi eyayita mu zino kampuni 8 ze baggadde, osigadde oli ku ki singa ofuna obuzibu ani agenda okuyamba? Era abo abaafuna obuzibu edda nga bali mu nyumba z'Abawarabu, bali mu factory g'Abawarabu, bo obuzibu buno bagenda buvamu batya? Nazzi kuno nfuna amawulire mangi nnyo mu busanduke bwange ng'abaana ab'obuwala abali mu kulaajana, abamu bali makomera, abali mu detention centers nga tebalina buyambi wadde okulya, ekyokulya, ekyokusula wadde n'ekyokweyambisa mu nsonga zaabwe ez'ekikyala. Ebiseera ebimu muŋŋamba ensonga zino nenyiiga nnyo neŋŋana n'okujja okwogera ku nsonga zino olw'ensonga nkimanyi nti omuntu ow'obuvunaanyizibwa bwabanga aguddewo kampuni okutwala omuntu e Bulaaya akole naddala ng'agende ku contract, kikaka ku kampuni okutandika okukola kye tuyita supervision ku muntu gw'obatutte n'emirimu gy'akola, kubanga ye buli mwezi olugwako kampuni esigale kufunamu akasimbi kati batetutte budde kufuba abayizi nga muntu gw'oyatwala. Kikyo obootegeeza y'ensonga lwaki mumpa information y'abaana abonaabona Middle East oba mu nsi z'Abawarabu neŋŋana okujja ozikula, kubanga nze ng'omuntu numirirwa nnyo abaana abo ddala abaana abava mu Uganda naddala abaana abalenzi n'abawala nga mubonaabona mu nsi ezitali zammwe ng'omusajja akubonyaabonya mmanyi obuvuno obuddo olwo lwakuba nti Muwarabu naye empisa ze tezaawukanako na za muyindi. Kiddamu, olwo lwakuba nti Muwarabu naye empisa ze tezaawukanako na za muyindi. Omuwarabu n'omuyindi oyinza okugamba nti baluganda mu mbulombolombo n'empisa zaabwe, beeraguza, basosola, batulugunya, sente yaabwe ogikolerera abayagala kulaba olwakiri ofire ku mulimu naye nga ye sente zaagimazeeyo. Okulaba ng'otuddeko wansi ogwo muziro, okula ng'olina ekintu ky'oli ogwo muziro kugabi bantu abo. Kati abaana abataamanyira bintu bino kubatulugunya kyovula ebiseera ebisinga basadde badduka mu biyumbe bino bagenda bakola emirimu gye baagala. Naye ate kino tekikuwa ssuubi, kubanga jjukira nti olina gye wava gy'olina okudda n'okulabira famire yo. Kino kitegeeza nti mwenna abagadde kampuni zino mwakoze ensobi, mwandibadde musooka zigamba nti musooke mutubuulire bukyanga mutandika okukola kampuni zino abaana emaakatwala likodi zaabwe zisoma ki? Kampuni ze mwagadde ezimu zaatwala abaana, abamu baafiirayo teri amanyi likodi zaabwe, abamu baadizaati nga baabuula teri amanyi gye bali, abamu bakoze n'emyezi giwera omukaaga tebabasasulanga, abamu nemu nsi tebakimanyi gye bali, abaana baagwa eddalu, abala baalwala, abala baatundibwa, teri amanyi baana bano kye baliko. Mwe mwagadde bugazi kampuni, kati abaana batwala kampuni zino bali ku ki? Kampuni ze mwagadde zaatwala abaana bano mwazigadde, yes, abaana be basooka okutwala bonna bali ku ki? Ani afayiri bannayuganda? Nze ndi ku intaneti kuno siba kuba tesina bya kukola. Ne information olumu empeebwa ku baana bano, ne mpulira obusumu, ne mpulira nga nzijjudde nga njagala kwekuba ku ttaka njabike olw'ebintu ebikolebwa mu Uganda nga tebafudde ku bannayuganda. Imagine munnayuganda omu atwalibwa mu Middle East okukola, ebbanga lyamala mu Middle East asapotinga famire ye, asapotinga mikwano gye, ab'enganda abakona ab'emikwano, wepone gavumenti y'omupebesiotasotaakalikizi kubanga kampuni zino zisasula emisolo ezibajja e Kampala. Ate abaana bano ssente zebasindika musalako emisolo miyitirivu to the extent omwana bw'asindika miliyoni ng'egenze ku akawunti bagifune afune 70,000 ani atwala 3? You should respect those kids.
kubanga abaana wabonabona nyo mchiba cho mwarabu abaana wakora almost tuwe weli abaana wakora 24 hours ngouna kumusa wabili mwinja ibaka mwisa wanya nga no musirikale kenyini abasirikale batendi katasa wala kora 24 hours wachi wafuna shift of hours numulaja na living ni abaana wabawara wakora 24 hours walinga barubu ojijia kogenda kwebaka ilio ni family zimu katibajia kwa matara nga ita sura mochiziki za katiba na wala wabawara wakora na abaana wabawarezi wachi temufa kuba na Uganda. Chiringo kutuwa lente, chiringo kukamente na uji kama ngatoji wa debi wata ente genda kufate genda kuza. Aba ana wali mkumona wana lewa yamba guanga Uganda yamba ila familia zawe. Buli chikume cha sindike Uganda government yo inakomo solo. Buli chikume cha sindike Uganda company inakomo solo. Niemu ganyo kutegela muli tegela unakuchinga wala ba Uganda babo na abona. Teli mtu ya gana kubela Uganda nga tayina mulimu. Ate teli mtu ya some someone nga maid. Teli mtu ya some someone, teli mtu ya some someone nga shamba boy. Obanga agenda kule bikampu nyeyo. Buli muntu azala omwana chechisoka. Nga agenda muwelela afuko wechitiwa. Abenga ziza kumuzigo. Timwe makadie. Elie saving yange. Na ya vana vana batu kukwe tamuula mbuwe nsi. Nebe obutwa. Nebe tuga. Nebe yambla. Nebe sula nedalu jasi. Okama fridge nganti balalu. Due to the pressure. Kumili mwejiri wo. Oenzo kule mezi mkanga teba kusasudo. Sobilo kubela wo. Mwaka esate utogela parliament. Mugenda mwezi kwa kwili. Temufunanga seleza motoka, temufunanga musala kabiba kansala, mwena mutu gubade mulimuti. Kabiba minisa temunafuna musala, mwena temunafuna motoka, buli mwatu gubade. Na yesa asilo mwana uomo kazi guyakera kumachana azara. Na musomeso kuva mu nursery, na ingida primary, na ingida secondary, na agenda ku university, oba na agenda ku institution na kulifanya na uru omulimu. Nga mukazi watu oba musajja watu chaina okurizotinga ko kwe kufuwa okulaba nga afuna akasente akamufulumya agende mbusiwe lwaki abeke ekyokkola abaana bana abo wala basinga obungi bwe bava mu kusoma bafuna ebizibu ne bazala bana bannaabwe nga n'abazala mbadduka kubanga nabo balina ebizibu kati nabanga ye mama ye taata na ye abantu bano basobodde batya okuyimiriza obulamu bana abantu mwani badde mbawa ekitiibwa kubanga obwawusigalo tebukoleka mu Middle East. Museve, if you want to prove yourself to Wakadama tebuko leka Middle East, tuwala yu Natasha, tuwala yu Diana. Mwazino company, zituwala habana babandi. Bemba mwangara kakasa, dila manage omu mwakazali kuseption, abazi imbia matama ngeba te utasupu, agenda kule Middle East. Owa kule mnyumba yu mwana bukumbare, ewiche, bilizo kane beba nuna kuluza sokera ukuja, atia kuduke misinde. Wachite mwachite wabana. Katika mpuni mwuzikade. Ndiyaba na punaiba hatu. Wabali mkubona. Wabali meditation. Wabali afada. Wabali wabula. Wabali wabwe daru. Suchi nwe chikudamu ne kugamba. Mwachigularuji. Mwana mwala alieyo. Before nga sina maliza chigularuji. Njana kugamba. Mufayo nyo kulaba kampuni ziba tuwala. Profile za zuso mazitia. Mufayo kulaba anti contract ze musa inize. Nga muzi itamu. Tomaraga. Tomaraga linyanyo. Nga tomaze kusuma contract. Njagala mbele bakalaba ngo wana mwusata na kukava mchisungu kalumida ukata. Omuntu watu wasoma. Mugamba akusomele contract yo muluzungu wa jikudile mu Uganda. Ogende ngo maicho ogende okora. Elabo otuka mwanga gaba wala buba kusomele contract yo muluwa ba jikudile mu Uganda ogende okora. Okolengo ochimanyi muino kwe yogila muino kwa kwarachi okwe tegelela. Nga mfundi kile lichigula ruji. Ateba anaba wala njagala mbele mokilasi. Tugamba anti enswabwe chusa maso nganemvu wachusa. Abana abobu wala muine bizibu binji. Bia mutagala kuogela kusisti mkono. Na yenze wiche wede nafuna abantu banji nyunga basindi kila message. Ekwatagana kubantu wa bafira online. Na bagamba social media, most especially Facebook, erika bafire. Nemba gamba mkole sendeza mwuzi saving. Tedi muntu asinga kukwatira sentezo nga kinyini azee kwatida azee koredde. Goma nyesa wa zokorela ko. Goma nyengeri yofuna musende. Goma nyibuli chimuchichechi kwatisa sentezo uomu tu guota la banga ko. Oroku umuli mbusimai public figure. Tedi kampara public figure ina sende mwena ba bi. Ba fere. Abalabale mwensi. Listen to which bili. Awana wafereza mese wafereza information kwata kumbuga nti alimu kufedawa na online. Chitufu na chiva gamba da. Yes back. Nti SK mboga mufere taina mulimu gwaso wala kora alia uluguoja mye emimu jawa jia kukompute jia kuinternet kuba kati gomana mwala mboga goma nti yeita bilioni ya vuge muluka abokadevi satu atandika atyo kufira akule mwagenda kuzibile nyumba simanya inaba jaja simanya na sere zifu ainebi nito mifusa sere simidi oye na furofutu wache wa zambi tu mine vyechi siru sente goma nibo zikura sente wange kuli mungaro ebira yuba kuva mungaro negenda kumutumula tegenda kudangabo juwa deyo echo njagara mchiige. Trust nobody.
in things concerned with the money. Don't trust anybody with your money. Save your money or inyenyo nyude kampala uweko lile interview. Teri mtu wagenda kutegira kusimye kubata mayu ategira. Mulekira wabanto babu uliasimetu na boyfriend. Omusajia kwande online otani somusi indikira. That's what? Ogenda kubona abu nabuyere na wafere banji. Omuntu ina jamu kabox kata andi kukukua. Na basimanyi ngeda kulila chino. Sindika center wa B. Wachi yeta gina nazinonya. Teri ya alumiri wanga taina chigendirwa. Chofana tulumu programu zimu ngano zikule. Ziku wata kubana bali mbuwada. Bukubanga munga nyina mwoko. Bile mwele mu. Omuntu ajja jamu kabox na nani kukubule. Bile basimanyi ngeda kulila business eno. Ngeda kulila eno. Leta center ngeda kulila chino. Please. Bona ba socialite mukampala ba singo uunja. Wata ina mirimu taina office. Bona ba B. Na uliza information ekwata ku mboga ne mboga musajja mu B taina mulimu taina chakola no le masimu ya fenza okadde 10 sima ngazi za razitia go mtu wanga ina sente chitpweta kisate kulumba bantu balala baba wachite mukula bana bawala bambi mwetereze mumanye obulumbe muita mufuna sente ate sitiza muziko chemu ino kola sente takubaliwa munno ate kunsi kuno tolira sente kunsi bili